atuuliriza mulungi nkulamusiza nyo encyayalero ate era nenkwaniza kuprogramu kalabalaba okujikwanjulana bulijo nzesa mukazibwe mustudio tuli netoni mbaziira nkwebaza mirumu jotuszanawik yna nb ksol bwerer yafiridwa omukyala era nga misa oba okusaba okw okusabira omwoyo gwomugenzi kwakubawo lwaleero sa mnana awebuloba mukanisa eya chach of uganda nabalamena abaviridwako abame katongere okubateka mumikono jamukama katonda ampuliriza nceyaleero tugenze mu ggwanga eryaamerica okutunulira entekateka ezokwagala okujja obwesige mupresident waamerica donald jtrump kuntandikwa yawiiki enu akakiiko akavunaanyizibwa ku nsonga ezobukesi akabadde kabuuliriza ku donald trump okumala ebbanga lyamweziamba kakua lipoota eyokunoonyereza kwako ne bagikwasa akakiiko akalala k mung mu mateeka gamerika kekalina obuvunanyizibwa okubaga ekiteeso ekinaakubaganyizibwako ebirowoozo okujja obwesige mu purezidenti

tekakubaganya birowoozo ku alipoota eyo yokka wabula kaddamu ne kayita abajulizi abalala bwe kiba kyetaagisa n'abaalabika mu maaso gaakakiiko k'obukesi bakomawo oba ne bagattako n'abajulizi abalala okwongera okubawa obujulizi n'okubataputira amateeka balabe n'engeri gye benda okamekiteeso ekyokujamu omukulembeze wa amerika obwesige nolwekyo egyo gyemitenderaukkae

asanya okugibwamu obwesige nolwekyo akakiiko akavunayiza ku byamateeka ku lwokusa lwekatandise mubutongole emirimu gyako okwetegereza aripootaeri aao nokuyita abajulizi abalala era abajulizi bebatandise nabo bayise bakakensa mumatekanyabaguattow mateeka owaamerica na ekyabayisizza kwekwongera okuyamba ababaka bano mupalamenti oba mu congress ya america okutegeera obulungi akawayiro oba enyinga eyokubiri musamateeka wa america kikyetegeza enyinga eno yewa congress ya america obuyinza okujja obwesige mu puresident n'abakozi ba gavumenti abalae peen tisobribery thicrimemdiminarsnti purezidenti asobola okugibwamu obwesige nabakungu aboabalala omuli vic president nabakozi bagavumenti bala ku misango gino okulya okulya munsi ye olukwe okugulirira nemisango giri gye bayise hicrim dminars kati ekyayisiza bakakensa banabanakwongera kuyamba abaka bapalamentoktger ze bakute trump zisobola okugwa mu bribery okugulirira oba high crimes and misdemeanors awe basinzokusesira twali wansonga yakuria ya munsi yelukwe nolwekyo kubintu ebiyo bibiri okugulirira high crimes ni misdemeanors ensobi boze baloza nttrump zeyakoze zisobola ze okugwa mu mesangejo ekyo gelwa ako semateeka e baka, iraba bakabade bagara bakakyinza bongero kubanyunyola kubanga basomiye ate basomesa nsonga eno eya ssemateeka obanga sipiriti emitima n'endowooza zaabo abaabagassemateeka waamerika mu 1787 bye baali boogerako n'ekigendererwa kikwatagana bulungi n'ensobi ku trump ze batunuulidde olunaku olwaleero bapulofesa abayitidwa 3e no fildman okuva mu univesityharvard profea pamala callen okuva mu university stanford profe mi gahardet okuva mu university of north carolina s profe jonathan tarly okuva mu george washington universityai bakkanyiza nababaka okusinga abadp nti ekyamazima trump byeyakola nkazio eyateka uukrain era no lwekyo nolekyo asany okuibwamu obwesige abasatu abo ye professor feldman professor kallen na professor gahardit kati professor jonathan tarly ye teyakkanyizaa ti kituufu waliwensobi trump ze yakola mu nkolagana ye ne na ukrayine naye tezituusa ku kuggisaamu president wa America bwesige era n'abalabula nti singa trump ayibwamu obwesige ku nsonge ezili mu ddiire olwaleero kijja kuletera bapurezidenti baamerika okuberanakubunkenke nokuzinirana kuntoli ezababaka mu congres kubanga standad yokujjamu purezidenti obwesigo yo kuba esenyo eh era nabajukiza nti ababagase mateka kuba babadde bagala bababulire ku sipiriti yabo ababagase mateeka kati ababa spirit nti sipiriti yababagase ya mateka tebayagala purezidenti afugibwa kongress ngemutambul azinira ku ntolizaayo nti baayagala ekintu ekyawukana ku west minister system eyebungereza tinolwekyo kasitabanaabanga buli kasonga basobola okkesigamako okujjamu pulezidenti obwesige bajja kuba baawukanyi ku kigendererwa ekyabantu abaabagase mateeka waamerica mu 1787la3 ababaka ku kakiiko bamaze okuwuliriza ba purofessa banbna ekyaddiridde ye spiika wa congress yaamerica nancy pelos gamba nti yadde aripoota entongole tenabakufuluma okuva mukakiiko kano akirabanga tewali kubuusabuusa ekiteeso kigenda kubagibwa ekyokujamu trump obwesige era kikubweko akalulu e nanelos pka wacongres sok

atbano abawansi baba bamusingisizadde omusango neberondamu banaabwe abagenda okuvunaana n'okulumiriza puresident donald trump nolwekyo singa bitambula bwbitinaansi pros bwaooza ebia ouba atikrak esentufu ezinatekebwa mukiwandiiko article f impeachment tezinabakugibwayo naye ebimu kuebyo ebirowozebwa byebino genda biteka mumitendere esatu era ne maaso gakakiiko kulunaus baplofesa bano nga balabisaeyo ku lutimbe lwa tvi ensonga zino satu bazitaddeko era mu oda mengenda okuzirambululira ekitegeza nti emisango

mu kino ababaka bagamba nti trump yakozesa bubyobuyinza bwe bwe yasalawo okuteeka akazito ku gavumenti ya ukraini n'ekigendererwa ekyokufunamu ye ng'omuntu ate ng'akosa ebyobutebenkevu bya america kuba ensimbi zino america eziwa ukrayini si lwakuba nti eyagala nnyo okuyamba amawanga amala naye kubanga ukrayini etuukiriza ebigendererwa bya america naddala mu lutalo ukraini lwerimu ne russia kakati awo wabaawo ensobi bir eksoka okugulirira kuba ayagala okunyigiriza omukulembeze wa ukrain amukolere ate yo ekinamugasa trump ngaomuntuyagala purezidenti wa ukraine abuulirize ku jo biden gwasuubira okuttunka naye mu202 ekiralo kukozesa obubyofiisi ye ngaateeka obutebenke vubwa America mukati yabaga no rwego insonga biri ze zili mwecho professor kalan bwe bambuza cyarwoza kuwecho masoga kachiko ngo mu kugo mu mateka yagambye bwati nti if you conclude that he asked for the investigation of vice president biden and his son for political reasons yes you have bribery here tu nga trump yanyigiriza ukrayini ebuulirize ku joe byiden vici purezidenti waamrka ye okufunamu olw'ebyobufuzi bye ngaomuntu kituufu aba yenyigidde mu kugulirira ng'aba abagase mateeka kye baaliko era kyebaatunuulira okutangira mu1787 profeso kallen purofessa feldman v havard ku nsonga y'emu ye yazem bwati muntegeeraye

purezidenti bwasaaba abanga akulagidde gwe omukulembeze wa ukraine kakati professor feldman yategeza bakanti eyo okukuba kugulirira era ntkkwataana bulunginebooz byabaabagase mateeka mu8kakati wano yabadde agezako okudamu naba republican part abagamba nti ensonga ya braibery wan kola olesonantiunomr trump bali tebalina kyebamukolera okubulirizakwe yali ya ayagala na naye ebyokulwanyisa naabisindika e ukrain bwe buyambi bwe yalina okuwa ukraine yadde bwalwawo kko naye bwatuka aati profes fedanaaba obsabi baomaze okgulirra o oba yafuna oba teyafuna kyeyali ayagala naye okukisinyako okusinzira ku professa feldman nentaputa yeyassemateeka wa america okugulirira yali amaze okukwenyigiramu nolwekyo ngaamenye amateka aga amerika mubufunze feldman na agamba ngamba ogwomusango donald D. j trump yaguza ate nga gusobola okumuggisamu obwesige amerika kebayita mpicbfence audeapabaatlian cman pichi pichi ekika

mukaga mwenda tano mwenda munana mwenda okimanyi nti abengali empanu batera nyo okukozesa omukisa gwomwaka na gugwako mubisera ebynaku enkulu atekunyaga ebintu byaffenlwekyo abaamtra baakuyamba okwewala okweralikirra mbseranprofe aan omukwaba balabe mukakiiko aka congresi yaamerika mu kwongera okunyonnyola ababaka amakulu g'ekigambo kino bribery yabazezaayo ku dicishonaly eya samuel johnson eyafuluma mu 1792 ampuliriza dikishona eya samuel johnson eyasooka yafuluma 1755 najja ng'agirongoosaamu kati eya 1792 pulofesso kallen gye yesibyeko n'abagamba bwati nti dicsionary eyo enyonyola okugulirira nga a crime of giving takin wad fo bd practices noba ngaoyina omuntu gwosasula naye ngaomusasulira olwokukola ekintu ekikyamu nga bwoyinza okuwa owa traffic nti omutwalo ogugunondekagende kyaba koze kiba kikyamu naye nmuwa sente kakati

wabula profesa munabwe jonathan tarli okuva mu george washington university yabawakanyiza mu ntaputa eyo eyekigambo bribery era nga nayaddayo ku mutima ogwabafoudin fathers bataata baamerica ababagase mateka mu1787 kuba kino kyabadde kikulu ngaabakababuuza nyo nti olowooza bafounding fthers kiki kye baali bagenderera okuteekawoakawayiroa kiki kyebategeza mu miss dimin kiki kyebategeeza mu high crime kakati professa jonathan tali yawakanye ne baprofesa banne basatu teyakkanyiza nabo nayenga naye azayo ababaka mu nsibuko yakawayireako jonathan yagambyebw ati nti okusinziiraku bafounding fathers ba america abaabagase mateeka bribery etegeza ssente zoka walina okuberawo okuwanyisiganya sente omuntu nomua sente abeko kyakolera nti bwektabeko twayinza kuberawo kigambo briba kuguliriraawetbaglakgera ababagat etaputa yabwe yali nar kykaboyalnaz naba bapofea banange bebaeea okukra entaputa yab abagasemateeka yali naro era waaliwo ensonga lwaki n'abazzaayo mubimu ku bigambo ebyayogerwa ababaka nga bali mukutesamu kubagasemateeka oyo mu 1uan8 mafing ft abaali muukiiko olw vrietaagatutekewo akawaire kano akawa ababaka ebetu okujjamu pulezidenti obwesigi kubanga twagala okwewala embeera eyali ebungereza mu 167 embeera eyo yali etya omukulembeze wa bufalansa mu kiseera ekyo luis 14 yakwata ensimbi n'omukyala n'abigabira omukulembeze wa bungereza charles ob ng'amugulirira bateeke omukono ku ndagaano ey'o167 bungereza mwe yalina okuwagirira tii omubaka oyo morris kyekyokulabirako kyeyaleta kyalimu ensimbi nti oi yakwata ensimbi naziwa chales owokubir ebungereza namugatira kya anaye esira lyali ku nsimbi nti ekyo ababaka kyebayagala okwewala kakati mukino kyetwogerako trump nebwaba yanyigiriza omukulembeze wa ukrain temuli kyansimbi abaabagase mateeka ekyo kyebaaliko eyo yensonga esose nkugambye nsonga ziri satu zingenda okutunulira esose kozesa bubi buyinza nakugulirira baprofessar balabe bwebawukana muntaputa ne ku spirit eybafounding fathers ensonga eyokubiri ngaababaka bwebazisengaseku lwokusatu ya obstruction of justice mobstruction justice ebimu ku bitunulidwa byebino okulemesa abakwassa bamateka okukola emirimu gyabwe gmsanuvnnatrumpmugino trump uh, okutisatiisa ambasado mari ivanovich yeyali omubaka wa america mu Ukraine trump gwe yagobayo kigambibwa kubanga yali amulemesza okutukiriza byayagala wabula negyoliabalamu ngaalabika maaso akachika akensonga obukesi

ogwo musango yali amaze okuguzza lwaki yamulagira mukiseera nga bali mukumubulirizaako kuba ebimu ku bizibu nixon byeyafuna muje7u naye agobe okuba pulezidenti bwaamerika obaakakiwa okulekulira kubanga yatandika oggoba abamu ku baali babuliriza ku nsongaze rala kigambibwa nti trump yatuuza miting ye neyali sentebwa campain

abasoba 3 nga bava mu bifo trump gy'alina obuwagizi obw'amaanyi typical red states si beetegefu kuwagira obstruction of justice casiteebanga ereeta ensonga oba obujulizi obutakwatagana na bya ukrayine be bagamba nti baatuuka okukkiriza okuwagira okubuuliriza ku trump nga beesigama ku nsonga emu yokka yaukrain era bagamba nti ekyo basobola okukinyonyola mubalonzi babwe nti trump yayitawaina okom yadeamuwakalulu ukrainetabbwarussia bkwagala klemea eia nsa bb babufuzi tewali bujulizi bwankukunala nlekyo tebayinza kubyesigamako kwagala kuabwesige mutrump erabagamba ekyo tetuyina bwe tusobola kukimatiza balonzi baffe nolwekyo bawadde amagezi abakulembeze b'ekibiina kyabwe nti begendereze nga bagenda okubaga ekiteeso articles of impeachment baleme kuteekamu nsonga za russia bwe baziteekamu bo si beetegefu kuziwagira baagala ensonga ebere ku ukraine kuka era kubabaka bano ng'ava california gil ceceneros yategeeza nti tuina kusigala ku ukraine nti ku nsonga eyo sirinzeeka ne bananga ba abalala bangi bamoderates mu awe awo wetuyimiridde kubanga tukiriza nti ensobi trump gyeyakola ku ukraine eteeka ebyokwerinda bya america mu kati aba nebiri ebirala ebya russia simanya abalumika embozi za clinton nga bayambako trump ebyotwagala bykm rbuklebebwa dp mu congress nga bagenda okubaga ekiteso nokutekamu ensonga zebagala okwesigamako okujjamu trump obwesige ensongaeyokusa yaobstruction of congress eeyokubiri bade obstruction of justice kat en obstruction of congress oconreakiiko ensona ezbukesi abaddekabuuliriza okumaa omwezi mulamba akoaoknonyera ana abantu bangi waliwo abantu bangi nga baweebwe ebaluwa zibakuntumi amerika zibayita sapina bajebalabikeko mumaso gakakiiko kano trumpawu ambasad tlryambi wa trump owenjawulo kunsonga eza ukraine ambasad rdon sland akkirra america mumukago gwa bulaaya

eyali minisita ow'ensonga ezamasannyaze n'obugaga obwensibo rick perry saaco n'atwala emirimu makago obwa puresidenti oba muyite white house chief of staff mick malvan bano baagaana okulabika umaaso g'akakiiko era ne bagaana n'okuwaayo ebiwandiiko ebyasabwa akakiiko katudde 89.2f ampuliriza mulungi tukyali fena muprogramu kalabaalaba dfcu bank kujukiza dfcu investment Club app e boboli mu dfcu investment Club oboli oboli mu mu Sako Village Savings group funa funadfcu investment Club app oganyulwe baganti nga olina investment club app osobola kuwa clubp mutemwago mu club oba mu group yo osobola okulondola sente zotereka mu club osobola nokutegeka emirimo emirimu ga clab lantoko fcu investment clupri eri bakastom nabo abatali bakastoma mugifuna okuva ku google play oba ku ppstore osobola nokunyiga s20m00 ku simuyo nogoberera emitendera nsobola bulungi ogayulwa mntekatekaey ategwe akyo okulimbibwa nokusubizibwa nti emari yo erimukubaeja nateeja wekwata abamaraz cago

obubaka bwammwe bungi ddala twongere okubebaza anassanaif congress brings an impeachment case to the senate and the enat delivers anot gilty erdict then pon vingffice trump cannot be procted criminally becaus ofoakaanekyo kyoyogedd

omusango tegugenda maaso okujjako ngababaka buliom alikunt at tbabanakyebogera b basriris a aabalamuzi akubiriza owa amirika nga banoabaka bagumusingisiza edda mu lukiko lwawansi beronzemu abantu bs 5 bebagenda okubeera abalumiriza ba prosecutors kati abaka basenati edoboozi lyabwe liwulirwa mu kuba kalulu ku nkomerero yabyonna prosen nsobola okumala omwezi mulamba

ate nzirayo wetugenda mukumula mbadde ndi kumusango ogwokusatu gwa obstruction of justice lemsa abakwasa bamateka soy obstruction of congress okulemesa congress okola emirimu gyayo era nga ebimuku bitunulidwa ze sapines oba ebaluwa zibakuntumi congress zeyawereza ngaeyagala bantu okuva mu gavumenti ya trump bagje babakunye trump nbagana sako nebiwandiko ebyasabwa mumaka gobwa puresident

nixon bweyalemesa okujja mu congress okunyizibwa batono bwogerageranyakwabo trump balemeseza nlkyo nti bwba otnlia enso eyaostruction f congress ye profess micel gahat okuvamu north carolina school yagambe nti kitufu trump ogwomusanyaga wabula profes ta ku nsonga eyo nya

ate sagala mumunenye kutwalira mateka mungalo tena natalirtua mukirize kooti mugiwe obudde esale omusango ku executive privilege eya trump ekomawa naye bwenaaba tenasala ate mmwe muarticles of impeachment t mukontanidde dala ne spirit eyaabali bemwogerako abaabagase mateeka wa america

kakati eginaayitaawo gyegijja okutekebwa mu kiwandiiko ekyawamu ekinaleetebwa mu lukiiko olwabahouse of representatives pelosi bweyabade yo bmawule wiiki e ekyo teyakitaddekunsale sale nti oba ekyayagala akakiiko akmateeka kakigguse mubanga bwerit naye kyayagala yandagadde bino byonna inga biwedde sekukulu weenatuukira omwaka ogujja gubere gwa impeachment trio mu senate mu house of representatives nanspelosi yandagadde buli kintu kiggwe nga tetunagendamukulya kukulu olunaku olenka akakiiko kagenda kudamu okufuna obujulizi okuva mu bantu abalala era bebalese uln ulkusa olwawiiki en balese bakakensa mumateeka abaprofessa abakola okunonyereza abakoze publications ennyingi mu pr reviewd journals ku nsonga eza constitutionlaw mu america kati enkya akakiiko kagenda kuleeta bannamateeka baludde olwa dp n'olwa republican party mu kakiiko akobukesi bwe bamala baleete ne bannamateeka ab'akakiiko kano kenyini akali mu kuwuliriza ensonga ak'ebyamateeka nabo babakunye 89.2 fm

professar talia bwawadde amagezi nti ensonga zikyali mu kooti mwandigyewaze ogiraba nga eriko okusomozebwaokwesimbaoobtruction of congress uaen profesor alr iwakanyiza naanti sapina zammwe trump aziwakanya wansi wa executive privilege mwandizivudeko eya obstruction of justice ekwata kubujulizi obusinga nga bwetololera ku special concel mula zensonga za russia abgiwakanya kitegeza nti oba osigazansona em etaliko kusikamuguwa mubadppi eyakozesa obubi ofice nokuglrrati wowmso pta kybuuza ekamazima okwawukana mubadippi kunafuya ensonga eya impichiment

bawabula kakiiko akobukesi akakola aripootaer nekagiwa akakiiko kano akmateka w bagenda okuyizibwa kubiki byebalowoza okusinzira ku byebawulidde byebalabye byebasomye muaripoota nesimateka wa amerika i buli kakiiko aeikaaakiiko akbuesi kaliko pulida

kubanga abaakakiiko akobukesi babaddeyo omwezi mulamba nga bali mukakiiko ako era babadde bakuya n'abalabikayo mukakiiko era naabakakiiko kebyamateka nabo bakunyiza baprofesa sokakati olwebyo byonna bye bakuanyiza kati kubalaza ate bebagenda okuba babuuzibwa ente bwakakiiko munadipg renadle ne ranking member mubakad collins bebagenda okuggulawo mukye bayita opening statement ngenkolabwebwa buli omu aoaa bapuliida okuva mukakiiko akebyamateka kokenyni akabuuza bebagenda okusookamu buli om awebwa edakiiko asablica ptkbarr bac

awabuli banamateeka kakiiko ka repablican paty ra aenda okukikirra ni bannarepablican paty okuva kakiiko akbukesi ye agenda kulabika emirundi ebiriakmakiio synkrkouat awbweakiaanayeano bombi bakubuuzibwa ebibuuzo dan goldman aakubuzibwa ne caste kuluno abuzibwekuba

bwebamala bacyuse ranking member collins owa republican party yakulira banaeblican paty ai saakone munamatekawe caster ate batandika okunya munamateka wa dp goldman okumaa edakia 5 weamala okubakunya5 olo chman nadra agulewobmeb ba2

basobole okubuza ebibuuzo ebyesimba olunaku olwenka kati aba republican part babadde bakakayana ntibandyaadde okuwulira so zino kenawonezbweo ongere okwetegereza ebiwandiko kwekusaba kwawo lns kyeyasabye ekiri ekiesz olwaliro wabula okusomozebwa ku bayina nti obuyinza buliumikono gyabo anayebanaabatebekubye mukifuba ensonga zino zakuwulirwa olunaku olwenka nga banamateka abo ababaka bababuza ebibuzo ebyenjawulo ebllae kalmateka waamerika enyinga eyokubi akatundu a4 akogerakukuamu puresident obwesiga kambantitheeientheic president an cii officers aybe mpched fo tison bribeya the icimeidiminars era nakunyonnyo dampuliriza nti esira abaka basinze kuliteeka ku kya bribery ne other high crime mis diminars banoonya okulaba oba ensobi zebakute trump zigwa mu misango egyo egyogerwako semateeka mu nyingo eyokubir awangale